know that some even own different accounts. Ngemwe wagira jafendale wagira gundi mu lutalo ruba luliwo. Nga naye abikola muntu omu ne mukimanya nti we have got even a group of people abatufuula bakazanyirizi. Nga yaliwo kubasudia busudia waba olutalo ruba lusewo wakati wamwe nga ye side zonna zimukolera. That is a group ekolera na kyemalira. Waliwo n'abali mufa abagoberezi baffe nga they just take us as entertainers. Esawa zino ntudde njogera nammwe waliwo abataddeko obuteesa amaloboozi gange nga tandaba nakundaba awulira buulizi byenjogera just mutwalirize ekyeyo. Kati mmwe abasinziira kweyo enduulu ya following okukola bye mukola nabagamba muteeke nga waakasengejja weebuuze bino mbikola bigasseeko byawulako. Bw'obanga byokola tebigatta ku revolution. Njagala okimanye nti eriyo abatunula ne basengejja. Wabula obuzibu obuliwo nti perception y'ebyo ebiba bikufulumyemu togirinaako control nga bituuse mu matu g'omuntu. Banange Hamza nga nsanyusa okukulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hamza komaweka. Ekiseera kye tulimu Hamza kye kiseera kyennyini kye twalimu oluli kikomyewo gye tuli. And it's high time tuzuukuke because once we put down guns eziteekeddwa okulwana okuyita mugana amayengo, we are letting our responsibility into hands of people abatamanyi na bulumi bwa kino kye twakijja. Tulina kati abantu abasinga okuleekaanira ku mireereetuwano essaawa ya leero nga baliwo olwa following gye balimu abalala bagufuula mulimu kusoloozaamu. But we started with a mission and that mission is not yet done. Nabagamba revolution yeno eggwa na buwanguzi. Awatali buwanguzi tuba kiba tekinnaggwa. So if we do not wake up and just keep on looking at these people, they don't know where we started from. Okwogera okuleekaana okungi kwe balina n'obuwagizi bwe balina obungi tebubafuula bamanyi kye tunwanirira. Some of them are very comfortable. Bafunamu emikutu gyabwe gyafuuka mikozi gya ssente ate ne bana abagoberezi baffe babafuuli abajega babagoberera simply because babafuula ba die hard. Tebakyagoberera substance, tebakyamanyi content kiki kyetaagisa kugabira abantu. By now abantu baffe bandibadde bafuukadde ekyokulwanyisa. Tulina obutono bwe tulaba ku ground especially nga obubonero bujja ne bukulaga nti at least there is something ekigenda maaso ekitonotono. Naye bodde eno ate ng'eno ewaffe wawaawaala nnyo nti walabwa ensi yonna. Kitegeeza wasobola okuprovidinga gye tuyita circumstantial evidence nakyemalira kwayinza okusinziira okujja olwonga n'agaba ekifaananyi ekikyamu eri eggwanga eri ensi yonna. As you preach, people are starving, people are dying. Ngeri asasulamu a group of fools nga bategeka ebivvulu. Nga bagamba bano bye boogera bya kijega abantu babano bali mu masanyu banywa bagangayira bagwa ne ku makubo. So if we leave this into hands of people abatamanyi kiki kye tuliko, it is going to overwhelm us one time, twetamwe tukiveeko, and that is what the junta wants. Mwe baganda banga abali awo abakyawoomerwa oba politician akuwadde ssente oba okoze atya mubirabanga ebyokusaaga naye ffe revolution eno ekula n'emitima gy'abantu gikyuka. Indeed oli omuvubuka nkoledde akamessage katunuulidde nga akaadressingira comrade omu n'amugamba ggwe mwe mukyazannyira mu struggle y'Abannayuganda mujja kujja eno mu ghetto tujja kubakuba pavement tujja bafumita ebiso. And indeed it happens. If you become adamant ne mugenda maaso na bino, no one is safe. Nabagambye no message nali sagala gifulumya because I know our enemy can take advantage of it. Na yena agikozesa ng'agamba nti ye kasitaba akitegedde nti kisoboka. No one is safe, even the politicians bemukolera. Lwaki? You're risking them. Encho oleekaanira Zahara ajja kutagalira mu kisenyi
ng'omulabe nakyemalira yamutenzeeyo bagambe abagurupu y'abalende be bamuse ekyo mwakimanya dda twakibagamba dda lwakuba mwetaaga buli muntu ekintu abeere nga akiyimba you're not a group of people abasobola okutegeera information ey'amagezi ne mugipiikinga ne mugistikingako nga nakyemalira abuliddwa ebyokutukola we wouldn't give him a chance eraga nti tusobola n'okukyankalanamu once we stay solid intact abulwa wa penetrating fe mu Luganda tugamba gakuweebwa munno empogolega wa mususi you keep on preaching showing people nti tulina enjawukana simply because on awagira oli they are going to start eliminating you. And one thing you should know that RIP is easy to type. Akakagambo RIP kangu nyako kutypinga. Ngabo ulira free political prisoners bwekali. But webuze kaina amakulu gekatadde mu bantu bano abakwogera. Nakyemalira asobola okukozesa gendo zanye bikatemba mu struggle lagawo butali bukwatagana bichi simply because ogobererwa abantu bangi nnyo. Naye ng'olina okukimanya, as I told you, we are all expendables. Okujjawo okukola statement tekimulina mu buzibu. Olaba atwala mubabe. That is what I have to tell you. You people, mwabaddawo abasinga obungi bukola video. Mwali mulowooza ffe tunakaaba fekka kati n'abamwe bakaaba, babu bakaaba, Bukenya bakaaba. Revolution etwala ku bantu baayo. Ate ekyo tekikugweyibaaza ggwe. Naawe asobola osigala nga akyakutwala. Akyasobola okukutwala ne bagamba revolution etwala ku bantu baayo. Kati giri gye mulimu okuzuukuka. Kyemulina okumanya kiri kimu. None of you is going to die atuleetera okuyimirira ku kozi gye tuliko. Ekyo kyokka nze kyenyinza okugamba nakyemalira. Don't even think that there is any Ugandan that can die and we give up the idea of liberating ourselves. No one. Tewakyaliwo kitonde Katonda kye yatonda nga kiramu nga bakiyita muntu. Nti bw'onookijjawo okwenunula kwaffe tugenda kuvaako bakulimba. Ffe aboogera tuwogera. But ne bwe tuba tuvuddewo in the course. We are leaving a footprint that will be observed by others. They will comprehend it and they will carry on the message. Kyefa tugamba nti a luta continua. Luno olugendo terunaggwa. It is up to us to realize that. Ffe mu Luganda tugamba n'okugamba nti okuwummula si kutuuka. Okuwummula si kutuuka. Mulina okwebeereramu. Muddidde struggle y'abantu. Abantu gye bandibadde bakula batambula bagitambuza etambula. Mugifudde ekyokuzannyiramu. Mutandise ku katemba. Mukyusizza abantu ababadde bazuukuka badde bategeera kati tuli awo. Abantu batambulira okwo. You're making yourselves a target. Erina kyemalira to make a point. Neri abali disgruntled mu struggle nga bakooye. Kati mumba mmadde mukolera sente nga ziwaweeredde bannabyabufuzi. Oba bwe muba mubadde munoonya just following. Oba mubadde mutumwa nakyemalira. Just know that you've now marked yourselves. Akasengejja kabatadde mu bbanga ekisigalidde mu mutunuulire. Either nakyemalira asobola okubatta aina almost 85% of chances ezibatta. Ate nga yeesiimye wabattira wano aina already alibi gwe mwamucreatingidde mwebe nnyini ndi already mutandise okulaga nti musobola okuttingana olw'enjawukana ezibalimu. Nga nabo bwe baakikola ewaabwe Lwashande yafundikira sse omuwagizi waani wa Sekikubo. And they went out with it. None of them was taken in custody ku lw'ekintu ekyo. Bali ne baziika. The same thing is going to happen. Wabula yina kyemalira bw'anaakikola mu ffe gwajja kutta
ye kwase ba comrade abaze bakola zi video nga balaga nti basobola okukutta because it is easy to mimic engeri oli je yogedde tujja kubaka peva tuli immune to that Uganda motambulira tebakulimba the very security ja kulimba nache malira nti akuwadde is the security ja jokozesa okutta. Go back and revise events as they unfold in the country. When they wanted the Public Order Management Act, the bill to turn into an act, they had to take on their own. Bano ba staging awako okwekalakasa kaddakiika 2-3 patron esimbuleri ne bajja ne bagamba nti aliyonga abadde ku patro omuntu namukuba ekiyinja nga ali waggulu ku nyumba ku kalina etanaggwa ekiyinja ne kimukuba wano ne kifulumiramu eno obudde bugenda okukya nga Public Order Management Bill efuuse act tugitambuliddeko kubanga bagiyisa mu bukyamu etukosezza mpaka n'olwaliro Koti yajijjawo naye era police ekyagitambulirako. Kati weewale nnyo gwe wenna okola ng'ekyokulabirako. Mwegendereze enduulu baganda bange. Mwegendereze enduulu. Abantu bajja kuwaana ojja kulowooza nti bw'onoobeera ennyukufu you nga gwe abantu gwe boogerako okola linnya naye nga gy'oko mukola erinnya waliwo ekintu kye bayita fattening onoddira ekintu ng'ogenda kisaddaaka n'osooka okigimusa kubanga saddaaka zonna ebiseera ebisinga batera kwagala njimu gwe gira oyita mbire otuusa okuvuga emmotoka oyagala nakutomera mubaka wa parliament simply because oyagala okulaga there is a beef. By the way, those are events that they can mimic. Never bagamba nti without okiro okuwola atakino okimanyi kye yakola mu kampo y'abali ng'ogenze ate ffe tukuziika by the way nkubuulira amazima. You're not amongst the people abagenda okuddawo batulume. Mwe mwenna mukimanye none of you gwe tuyinza kuziika n'otulowoozesa nti tugenda kuddawo tutule ennaku 2-3 nga tetukyali ku nsonga za nsi yaffe. Tukuziika lwa kuba nti mu buntu tulina okuziika enkya ne tugenda ne tukola ebirala. Kyova olaba bwe muba muli observant enough even at the times ez'okunyolwa nga bakomolezi babasse bubi nnyo you will find people laughing cracking jokes ne ku ntaana kwennyini. Muteeke ebintu ebyo mu bwongo. Don't overestimate yourselves. Do not overestimate yourselves. I had to come out and talk about these things simply because manyi biteekeddwa okubanga birina bye bigenda okuyamba mutegeere. Omugezi ajja kutegeera abyewale. Omusiru ayinza okubaka akasimu ke n'akeetunuzaamu kumbuukira. Naye nga mulina okukimanya. Stage gye tulimu revolution erya ku bantu baayo. If you've seen comrades nga babaddamu nga babagamba nti gwe weetadde mwene embeera ojja tuleetera okukola kino. These are voices of the revolution. Not just simple individuals talking simply because they want to talk. It's the voice of the revolution. Passing a warning to you. Mweddeko. Ffe twasalawo ne tugamba oyo gwe tunaaba tuwadde kaadi ye muntu gwe tugenda okuwagira. Era nga revolution etutegekedde tubeere steady, tulinde kaadi ng'egabiddwa, then we hype the person gwe tuwadde kaadi. Kati ebigambo bye tukozesezza nga tuwevuma tugenda biteekako tutya limiti ng'omulabe waffe naye abikozesa. Because these are considered facts from within the party. From within the team. It is considered inside information. The information you're using to tarnish others' names. What will you do when they come out nga people flag bearers baffe? Then mwabalala bakozesebwa okubavuma. How are you expecting to rally the support of a person go badde ovuma? Okoze videos ziri 50 100.
modide revolution mugifudde y'okunoonyezaamu ebyokulya. Guys, ffe twakitegeera nti tulina kugikozesa ebyokulya okuba sekiwa. Naye mwe abagala okulyamu muyo mwennyini, you're also becoming a burden. Mufuze burden gye tuli. Politicians and your supporters. Atete muyina okutegeera, we are not going to look at supporters only. Nammwe bennyini bannabyabufuzi. Muddeyo mujjukire nti akasengeja ka revolution ffenna bannayuganda katutunuulidde. Tewali ali immune. Nabagamba teri muntu yatuuse mu Uganda mpya. Uganda empya teriimu linnya lya muntu. Tugenda kuwandiikamu mawandiike nga tumaze kutuukayo. Ate okutuukayo erina kuba collective responsibility. This is the difference between ababadde bakola revolution mu Uganda naffe ku mulundi guno. We are calling upon all Ugandans to participate. It is not an obligation of individuals, selected individuals. Tetujja gamba nti bagundi bye bikwatako mwe mulwane, NUP bikwatako mwe. It is for all Ugandans. Tetwagala kudda mu nsobi ze tubadde tukola. Abamala okuwangula akabondo bwe kawangula nga katandika okufuna sense of ownership ku nsi yaffe. Befuula abatubanja. Bano ba Museveni batutte ebintu byaffe. They came in with nothing. Right now they are landlords. Umubuza center azaachumuletinza ati zigula square miles z'amataka gali na he can't explain. Newo ekalizo okumubuza ngagamba wetwali tulwana wali ruddawa. This is not a mistake we are ready to repeat. Ebintu bitereera mu bikyuka. Ku mulundi guno Uganda yaffe ffenna bana Uganda tukwatako kyenkanyi. President Kyagulanyi nga bwe mukwatako nange bwe nkwatako. Nawe bwe kukwatako. Tewali asinza stakes ku Uganda. In a revolution, tuddayo ku square one. We reset ourselves. We reset the state, the society. Then tutandika okutunula. Your view is welcome. It must be represented. Nga tuteekateeka ensi. Oyagala kufugibwa otya? Mwagala kutambula mutya mu byenzikiriza? Ebyenjigiriza mwagala kuba mutya? Ebyokwerinda, ebyobulamu, infrastructure, n'ebirala byonna. Ndina yogedde ku bantu abakozesebwa nga oba oliyo okozesebwa bibiina birala okuleeta akatemba mu struggle. Agambye nti kikola makulu ki? Kikola makulu ki ng'oleseewo embiranye abantu batuuke n'okuttiŋŋana nti tomanya tuzze tulaba ajuzi bakuwa example eyali eri mu Theodore Ssekikubo. Mwena mwagalaba bali mu primaries ne bakuba omwana omuto myaka 25 amasasi muwagizi wa Theodore Ssekikubo. Era gundi oli juzi yakyogerako n'agamba nti watya singa naffe oba oliawo tulina amasasi twandyesanze mu state bwetyo ekiteetaagisa. Era naye bwatyo bwayogedde nti nno ebintu ebimu mubirabanga ebyokusaaga bayinza okukozesa naye nga bakoze byonna byokola nga obikolera mu nsobi. Ate oluvannyuma omaze bikola bajja kumala bakweeliminating bajjewo obujulizi. Era abantu bajja kuvaayo batayipinge rest in peace kikomaawo. Nti naye mufunamu ki? Kitegeera.